lino lyerinnya lyange eriri fomwe naye kati nze bampita Manresa. Ndi cinematographer. Tugenda kikwasaganya ndoza mu Luganda kubanga lwe luli comfortable buli muntu lwasobola otegeera. Ok, nze kati bampita Mansoul, Senyondo ali erinnya lyange. So naye abasinga kumanyanga Manresa, director Manresa. I'm a professional cinematographer. I hold a degree in cinematography. So nze chendi basically, chengendo baisa, ngenda bayigiriza videography. Videography. Ne basically ne theory go nyinzo kweta go kumanya ku camera singa babera bajikuwa the sit kubera nti omanye eno nti webana kuwa kanoni toja jisobola kuwanga tojimanyi titojikoze sanga ko ngenda kuwa choino kweta aga kubuli camera beat photography cinematography a cinematographer abera sobola kuwasaganya photography kuwanga tumukola mu photojan asobola kuwasaganya directing asobola kuwasaganya composing setup designing asobola kwegamba basically kiringanga unagamba nti you a round figure ya Uganda je tutambulira mu oyino kuwanga manyi wanone wano ebimu sabe majoringa ne mbiyigide with experience kwanga experience yange nina miaka 10 in the industry twatandika wala nyo nomwami John Mose. So kati tugenda tandikira ku camera so tugenda soma ku kino ekintu kye bayita camera. Tuchimanyi kamera zonna wajira bo sobolo gambe yo kamera ne abasinga tebazimanyi bika byazo. So kamera wano batugamba it is an optic instrument used to record images. An optic instrument, yeah, used to record images. Kamera zino olaba eno kamera engeri gye yakulamu neno gye yakulamu za njawulo eno engeri gye yakulamu ya njawulo kweno era ya njawulo kweno kituletera okubeera nti nno zino kamera zi kituletera okulowooza nti nno engeri gye bazikulamu CM nenga YM just structures yezezaukana nenga kamera zezimu kyekiri okubazaayo ku emabega ngenda bawa buli kimu kye mwetaaga okumanya ku kamera nti nno webeera bagikuwadde kyovola bankutandikisiza what is a camera okimanye what is a camera. So zino kamera bazikola mu carbonate bagita polycarbonate fiber polycarbonate eri 10% to 20% glass. Kamera muno munda mwayo ngovudde ku bode mulimu plenty of glasses zetugenda okulaba mu maaso nga mbanyonyola buli glass ekola ki na dirwe yetaaga okumuvinga within the camera kubanga ekyo kiva mu setting yayo kyovola ba ekifaananyi okikuba nze nsobola okikuba John Mose wajja n'akikuba nekifeera kyanjawulo kibeera mu settings settings ezo ze arrangements za mirrors ezo ezirimu arrangement of sometimes to bazita iOS tujja genda yeyo naye kati sawa zino tukyali ku ekyo. So kati zino mirrors eziri mu kamera zino zi 10% ne 20 difference eringe something like umanyi in the camera language eje tugage rakuwa kati simanyi wawe muri siku in the camera language tubala like nga wona abala 1.1 or 1.01
not danga ku 0.2 okitegeera fe kati tuyinza otandikira wano ne tudanga ku 5 wobera ozoominga wotye wano wabeerawo meters ezibala focometer engeri gye zoominga mu ete kati ebeera ebala so those are the mirrors engeri ekifaananyi kamera bagi designinga ngeringanga wonalaba eriiso ly'omuntu eriiso ly'omuntu lina retina lina n'engeri image gyekola kigenda okufolinga ku that iris so kati yo kamera eriiso lyo balikolanga katonda yalikolanga lenzi yaalyo eri stationed wamu okitegeera kati ekiri stationed mu kamera it's this mirror ero gyolaba that is the optic mirror eyo gyolaba eyo ye optic mirror yeri stationed ne kati ku zino lenses kubeerako mirrors nyingi era obeera ogitunuulidde muli obeera obulaba obuntu nga levels za mirrors nyingi so kyobulaba obeera bakulaga essimu mbu ekuba ekifaananyi bakulaga bu lenses nga bungi bwe buti so in the camera language those are mirrors yeah so kati those mirrors kati zino cameras zino nga woziraba ziyina ebika bibiri byokka two types of cameras teri yesukka ku ekyo waliwo zetuyita digital zi DSLR then ne gye bayita SLR those are the only two types of cameras tuzibalira mu meters kyobulaba kikuleetera omuntu okubeera wabeera akuba ekifaananyi nasembera obeera tonaba kutuuka in the focal meter ya right position ya kamera we gobeera mu yiyo ogenda olaba ekifaananyi tekiri kiriya n'osembera ogenda olaba tonaba mutuuka bulungi obeera toli mu focal meter eya kyekyo zibeera mu meters zosembera weewaawo waliwo kamera nga zo tewetaaga kusembera nga focal meter yaazo esobola okulaninga ku 10 oba ku wonna weyobeera ekomi nyabirange musembeza mangu nnyo wano naye gwe obeera tosobola kutuukawo obeera olina okusemberasembera ofoolinge mu focal meter ya kamera range yaayo so kati ezo kamera ziri mu bika bibiri types za kamera ziri mu bika bibiri waliwo DSLR newabeerawo ne SLR digital single lens reflex yeeno yeeno weti eno digito so zino kamera weziti weziri enevaako lenzi ebeera mu digito single reflex ze zituyita zi DSLR kamera batera nobiwandiikako kuno ku bisipi byazo oba biraba byonna batera obiwandiikako DSLR oba e something oba batera obiwandiikako so bwe tweyongera mu maaso tugenda ku features nze oyinza okugamba tugenda ku measuring out single reflex zino kati ku kino ekyasa kwetuli ziringa eziri outdated okitegeera so kati tugenda ku mejaringa nnyo wano kubanga wali bizinensi